Musajja mukuru ebantu lya muhika kikuni asangwa mugomoleke bisoni iranga mulimi wa manye ndalina degree kyo ke misomo gisinga yasoma certificate zokanga bizi myaka samwe tano 1972 na rugamu naza omu Green Reserve Bank the National and Green Reserve Bank then nazamu as an officer trainee chikoni adegeza ndi buchata niko kusa sente mukulima yatanika naba kozi batono kati alina wasiwa mchinana I started in enterprises like banana and you can see the banana is there and I'm enjoying it adegeza ndi omuntu okola ebintu byomuga siti kyetagisa kubeera ngolina kubeera nti otuse ku university okujjako kubeera omuntu omunsimu n'okubeera omuntu alengerere wala think everybody here is my friend whoever he is rich or poor adegeza ndi wali kiyinza kubula ggwanga okulijja mu bwavu okujonga gavumenti etesa amaanyi mukulaakulanya ebyobulimi agriculture is the way forward for this country China is succeeding through agriculture. Why not us? Mubindi byakula mulimo okulunda ente embuzi okusima ebibira era nga makage alina emiti gyakalitonse mbitabye yimiza mukakubira ndi kati ali muntekateka ekutandika essomero ly'okutendeka abavubuka ebyobulimi an agricultural college in this district or probably in western region because I know there is none ali waswa yakusakide kuli eno lwakwere TV.